nze Nansumba NATHIIRAH. Abatuuza bawangalira ku kyalo Nsisi ku muluka gw'e Magonga mu ggombolola y'e Malangala mu disitulikiti y'emitiiyana bali mu kutya olw'abantu abeeyita abagagga okwagala okubatwalako ettaka lyabwe, ekintu kye bagamba nti kibalemesezza okubaako kye bakola yadde okulowooza okwenyigira mu nteekateeka za gavumenti nga eya Parish Development Model nti kuba mpaawo mwe bagenda bikolera. Ettaka eryogerwako liri diriko abatuuze abawerako era nga lya mugenzi Nsonzi George Kibalama, nga abatuuze abaliriko balumiriza abamu ku bantu okuli Kizito Salim wamu ne muganda we amanyikiddwa nga Luwazo Yusuf okwagala okutwala ettaka lyabwe. Bano abagambibwa okutwala ettaka babalumiriza okusibisa abantu ab'enjawulo nga abataddeko emisango emijweteke, ng'era obudde buno bali mu kkomera emitiiyana okuli Kawooya Godfrey, Eddamuzi Livingstone ssaako ne Kasule Vincent. Bw'abadde ayogerako n'omusasi waffe nnamwandu w'omugenzi Kibalama ng'ono yendagire Sarah ayagala bakwatibwako okuli minisita w'ebyettaka, amayumba n'enkulaakulana y'ebibuga Judith Nabakooba Nalule baveeyo bayingire mu nsonga zino nti kuba basula kutebuche era batisibwa songa bawo omugenzi Kalibala yabaleka ku ttaka lino era mu kiseera kino tebamanyi waakudda. Tugenze tumuwawaabira buli wamu nga tumuwawaabira, naye ayina abakulu baakozesa, abantu abo bakoze kinene okutulemesa, naye aleeta abasirikale ku kyalo ne batutulugunya ne bakwata abantu ne babasiba ne mubajjayo n'abazzaayo. Nakati w'enjogerereza waliwo abali mu kkomera, buli gw'alabako gw'akwata. Kyokka yeebaziza poliisi y'MTN okuba nga Kizito Salim omu ku batigomya abatuuza obudde buno okuba nga mukwate ng'ali mu kkomera. Bw'atyo n'asaba abakuumaddembe okutaasa omuntu wa wansi okulaba nga tebafiirizibwa byabwe. Naye twebaza nti kubanga obanga abadde agenda akwata abantu kati naye ng'ali munda mu kkomera, tusaba poliisi etuyambire ddala nga bwe yakoze ekyo, batuyambire ddala. Kino ekintu kiggwerumu kuba oyo omwami abadde muzibu nnyo nga tosobola nagamba nti bayinza omukwata. Atulabizza ennaku, atujoonyesezza ekimala, ne musula nga temwebase. Obudde buno w'enjogerera ali mu kkomera, baamusibye. Mu ngeri y'emu Ssebuuma Rashid ng'ono mutuuze ku kyalo Nsisi era nga mutabani wa Damza Livingstone agamba nti kyannaku okuba nga Kizito Salim ssaako ne munne Luwazo Yusuf bakkakkanye ku ttaka lyabwe ne baagala okulitwala mu lukujjukujju, so nga era bakutte ne bakadde be ne babassa mu kkomera, nga kati ono ayagala bafune okuyambibwa kuba obudde buno bayita mu kusoomoozebwa okutagambika olw'abantu baabwe okuba nga baggalirwa. Mwami Kizito Salim amaze ebbanga ddene ng'ajja atulugunya abantu, ng'ajja abba ettaka mu kitundu Nsiisi, yeegasse ne muganda we Luwazo, nga bajja batiisatiisa abantu ku nsonga z'ettaka n'ebibanja, nga baakutte bamuzeeyi baffe babatiisizatiisizza era ne babasiba, baagala bave ku nsonga z'ebibanja byabwe n'ettaka. Kitwagala nga gavumenti etuyambe, twagala bwenkanya ku nsonga z'ebibanja n'ettaka kubanga ewaffe kiyitiridde, tukoseddwa nnyo. Ensonga z'ettaka ziri nnyenkandago ku kyalo Nsiisinga n'omukyala ayitibwa Nalugo Gertrude naye avuddeyo n'alajana olw'omwami we Kawooya Vincent eyakwatiddwa n'aggalirwa omukaga Kizito Salim eyeeyita nannyini ettaka lino. Omukyala n'agamba nti baludde nga babayigga era ng'abantu b'omugaga ono bazza batigomya nga bingi ebyabwe byebwonoonye. Basibye omwami wange ali mitiiyana, naye ng'omuntu amusibisa ye mwami Salim Kizito era ng'amulanga ettaka lye lye yagula, nga yeefuula nti ye nannyini ttaka ku kyalo kuno okujja okututiisatiisa. Batumazeeko emirembe ku ttaka kuno, aleeta abasirikale ku kyalo kuno, era Kizito Salim agamba nti yeeyambisibwako muganda we okujja okututulugunya n'abasirikale ku kyalo kuno. Tusaba kuyambibwa gavumenti abasajja
abe kovanyo okujja okutunyagako ebyaffe nga baagala okubuzaawo abaami baffe ku kyalo kuno nga babalanga ebyabwe bye beegulira. Era omukyala Naruga agamba nti gavumenti esaanidde ebeeko kyekola ku nsonga z'ettaka nti bo ng'abakyala abanyigirizibwa nga abeeyita eby'ettaka bajja ne batwala ettaka lyabwe nga beeyambisa abanene mu gavumenti ne basiba abaami baabwe olwo bo ne basigala ttayo. Ekintu kino nga kiwa omwagaanya abantu bano okutwala ettaka ly'abantu bano nga mpawo abakubye ku mukono. Bw'atyo n'asaba omwami we ayimbure mu bwangu ddala nti kuba tayina musango gwonna ng'ate obudde buno ye n'abaana tebalina buyambi bwonna kuba abadde abayamba kati mu kiseera kino ali mu kkomera. Eyo nga tuvuddeyo yo gavumenti yakuvaayo okujjukirira abantu b'omu disitulikiti y'e Bukomansimbi abatakyayina wakusula oluvannyuma lw'enkuba okusanyawo ennyumba zaabwe. Bino we bijjidde nga namutikwa w'enkuba eyafudembya okuviira ddala wiiki ewedde alese nga amayumba mangi gali ku ttaka ssaako n'okwonoona ebirime. Mu kiseera kino abantu abayera ddala 10 tebalina wakwebaka era nga n'ebintu byabwe byayonoonese byonna ne biggwawo. Kati okusinziira ku akulira ebyokunoonya obuwagizi mu yafeesi ya President Joseph Ssewabaagamba nti yafeesi ya Ssaabaminisita yategeezeddwako dda ku nsonga zino era egenda kutuukirira abantu bano. Twagala okugumya abantu baffe, gavumenti weeri era weeri birungi, abantu baffe batuukako okubira ddala ku muntu owansi. Twamaze dda okwogeragerana ne Prime Minister ne ministry ekwatagana ku bigwa bitalaze era ate ndowooza nti mu wiiki emu oba bbiri okuva kati tugenda kuba abantu abo tubalondoola. Bamaze dda okulagira RDC amaze okuba identifyinga okusobola obbawa ku buyambi obwo obusoboka naddala amabaati naye si mabaati gokka. Ssewava mu ngeri y'emu asabye abantu abaaweebwa ensigo nti bazisimbe baleme kuzirya buli oba okuzitunda oziguza abalala. Bukomansimbi ng'oggyeko okuba nti yafuna ekizibu kino, Bukomansimbi emmere esinga obungi gy'eva kyolooza abantu bakimanyi bulungi era ng'ate ng'omu ku banna Bukomansimbi enzaalwa ng'ali mukulembeze mu disitulikiti eyo ng'obudde kuba bino ebirala nga gavumenti ng'essira yaffe tulitadde nnyo naddala okwongera okusomesa abantu baffe nga tufunabawa obuyambi obw'emmere oba obw'ensigo. Twagala okukubiriza abantu bonna be twawadde ensigo, abantu tebalya nsigo nga bagiyita empeke kubanga bwe tubawa ensigo zino ate abantu balowooza bagala teeka mu kasefulya bazisiike oba bazifumbe bazirye. So twagala obasaba tuge twawadde ensigo, ensigo gisimbe mu ttaka osobole okufunamu empeke gy'osobola okugyamu akawunga oba okusiika oba ebiraa byonna byoba weetaaga. Mugocha amalala ge tulina abo abatuuze bo ku mwalo gwe Rwampanga mu disitulikiti y'e Nakasongola bakubiriziddwa okulunda ebyennyanja ng'omukaweefube ow'okutaasa obutonde. Okusinziira ku ono nga yatwala ebyenvuba mu disitulikiti y'e Nakasongola, Nsamba David asabye abantu okulundira ebyennyanja mu bidiba awamu n'ennyanja kubanga wano bikola mangu era nga bajja kusobola okufunamu ensimbi ezeegasa. Njagala kwebaza eri abamu abajjubidde okulunda ki ebyennyanja. Twakolamu demonstration za keji nti omuntu osobola okulunda ki ebyennyanja ng'okozesa ki nyanja. Naye obuzibu bwe twafuna nti tulina bino ebisambe ebikola ki ebitambula. Kati aba research bakyagezaako kwongera kulaba nti tuyinza kukola tutya okuziyiza ebintu ebyo okukola ki okutukosa, kuba tulina okusooka okwongera ku bungi obwaki obw'ebyennyanja. Tuyinza okulunda ebyennyanja nga tweyambisa amazzi ago nga tukozesa ekibala, naye kati awo walina okuba ng'olina w'ogenda okukolera ate ne tukwasaganya n'ennema okusobola okufuna ki pamiti, kubanga mulekeriza abo okukoleramu emirimu olina okukola ki okuba ne pamiti. Yakulira emirimu mu nnyanja Mike Nyalwa havuddeyo n'alabula abantu ku nvuba embi era n'abakubiriza obutasuula bintu bikyafu mu nnyanja. Tugenda ne tusalimiti navuddeyo yona ninoonya omuti okusobola kuzimbamu ennyumba era twali tuzimba ennyumba zeni zino plastics muziraba ngenda kubalaga nze kinandiko twali byona kumutwale mu mazzi mitwale etaka.
kati fena tulina omulimu okukwata Uganda ebeere wamu nga tugendera mu mateeka ekya buli muntu wena ajja kubanga alumba. Mu kiseera kino obuveera bwonoonye nnyo obutonde bw'ensi era nga gavumenti mu kiseera kino egezaako buli kisoboka okulaba nga ebulwanyisa. Ye omwogezi w'ekibiina kye National Economic Empowerment Dialogue Salongo Matovu Moses akyomedde abakulembeze abagamba nti ebibiina by'oludda oluvuganya gavumenti bye bisinze okutumbula obusosoze mu ggwanga. Mu kwogerako ne bannamawulire ku kisebe ky'ekibiina ekisangibwa e Lubaga, Salongo Matovu akinoganyizza nga abeenyigira mu kutumbula obusosoze bwe batakwatiddwako ate aboogerako obwogezi bo ne bavunaanwa. Ono mu ngeri y'emu asaba ekitongole ekiramuzi okulaga obwenkanya naddala ku abo abavunaanibwa nti batumbula obusosoze mu ggwanga okulaba ng'emisango gyabwe giwulirwa era n'asaba emirimu gya gavumenti okuweebwa buli munnayuganda alina obusobozi so si abo bokka abolubatu. Tulaba nti waliwo abantu abamu abasinga okufuna mu nkola za gavumenti abo abayambibwako mu kusoma ku ssente za gavumenti era nga tulaba naye waliwo kyekubiira. Ennaku ezo mbadde neetegereza nga waliwo abakipika abaagala okulaga nti oba oli awo ab'oludda oluvuganya basiga obusosoze n'obukyayi mu bannayuganda. Kyewuunyisa nti bonna be bazze baggulako emisango omulira bizonto n'abantu abalala bangi emisango egyo tegiwulizibwanko mu kkooti. Lwaki emisango egyo egivunaanibwa abo bwe bagamba nti basiga obusosoze n'okwawulayawula mu mawanga emisango tebagiwuliriza mu kkooti kugiwuliriza gimalayo? Tulina ebitongole bingi nnyo wano mu Uganda ebirwanirira obwenkanya ebirina okuvaayo bisitukiremu ensonga enalike nti etereera. So tulowooza nti engabanya emirimu mu bitongole byonna ne mu nkola y'ebintu bya gavumenti tuba tuwagera ku miyoga wano ku passport model era ogenda okwesanga ekitundu ekimu kigenda kusinga ssente nnyingi okusinga ekirala naye nga population ntono abantu baakyo batono ekira kirina abantu bangi ate ssente bafuna ntono. Mu ngeri y'emu bakkaatiriza ng'enkola ya federo bw'egenda okumalawo obusosoze mu ggwanga singa gavumenti enakkiriza endowooza eno. Nga niidi twalaba nti ekyokuddamu kya bannayuganda kwe kuteekawo enfuga nga twefuga okusinziira mu bitundu gye tuva nti abeerango babeere nga beefuga balina gavumenti abateso balina gavumenti Buganda ina gavumenti abanyoro balina gavumenti kubanga ekyo singa kibawo ekiri tetugenda kulaba mbeera ya leero ng'ogenda eggulu n'ogenda erango n'osanga bonna ba DPC bava mu kitundu kyekimu tekijja kubaawo singa tunaateekawo enfuga ematiza bannayuganda erabika nti batuusibwako bye baagala mu bitundu byabwe tetujja kugamba nti lwaki ate omulango yakulembera gavumenti y'erango kubanga ensonga zaabwe yazimanyi. Naye olwaliro kye tulaba nti abantu abamu bava mu kitundu ekimu be bali wonna munnayuganda bw'avaayo kujja okukyogerako gw'akyogerako gwe gubakuba ku nsolo botto kye tulowooza nti tuba tetulina kye tuyambye eggwanga tuyinza okuba nga tukuba ku nsolo botto abantu aboogedde ku nsonga ezo naye ngaekyo bano mu ngeri y'emu bakubye ebituli mu kwogerako omukulembeze w'eggwanga Sabiti ewedde bwe bawakanyizza kyeyayogedde eky'omukulembeze w'eggwanga nti ADF yawangulwa kati onasaba abavunaanyizibwa ku byokwerinda okwongera okunoonyereza ku nsonga za bbumu ezitegebwa mu bifo by'eggwanga eby'enjawulo. Eyawangulwa edda juli abala omuntu alabye nga aba ADF batemyetemye abaana baffe 40 ne babatta. Juzi wano bomu zaakuba mu Kampala era abantu ne bakolaki ne bakosebwa. Kakati bwe baba nga babamalawo ate ababookya amasomero bye baani? Bwe kiba nga twali tulina abayeekera ba ADF ne beeyubula ne bafuuka abatujju twagala okudda tutunule awakatundu awo baakyukira okuva mu buyeekera bafuuka abatujju ffe ate ababalwanyisa ne tusigala nga tulwanyisa abayeekera bwanjawulo ku bwe weeyambisa ng'olwanyisa mutujju. So tulowooza nti gavumenti eyongeremu amaanyi ng'erwanyisa ADF abatujju so si abayeekera nga kiregeza nti enkola gye bakolamu erina kubanga nkola ya kulwanyisa butujju. Bomu zonna nga bwe baaziraze twali nemu yatulise ezo bomu ezisatulise ze zikuba essimu nti mujje tuli wano era abo abawaayo information nti wano waliwo bomu waliwo bomu bomu za miyuni nga 6 lwaki tebatuwa ina information ku abo abaziteze? Kubanga w'obeera n'obusobozi okumanya bomu za miyuni 6 zaategeddwa olina obusobozi okumanya abaziteze nga bwe kiri tuteekamu ssente nyingi mbyokwerinda by'eggwanga bino essente zitwaga tulabe kibayita value for money. Bannayuganda balina kubanga bali safe balina kubanga bali sechua kubanga basasula omuwendo munene okubiyimirizaawo ebyokwerinda by'eggwanga. Ng'ebula olunaku lumu okutuuka ku matikkira ga kyabazenga ag'omulundi ogw'omwenda abantu
bacha bazinga batandise dda okujaguza n'okuweereza obubaka obuyozayoza Papa William Wilberforce Katumbula na Jopo Wokuna owakaze Simon Gaye Sentebe wa disitulikiti ye Luuka nga kati ali mu nsi ye China ayozayozeza Baba Kyabazinga era n'asaba abantu beeruuka n'emiriraano okubeerawo ku mukolo ogw'amatikira. Ntusa okuyozayoza Baba ife Kyabazinga Gabulo Wokuna olw'okutuuka ku matikira ag'omulundi ogw'omwenda agaidde okuba ere mu isaza lye ery'ekigulu ate era weenaawo nenda okuyozayoza olw'obuwanguzi obwo ng'obwatuukibwaku neera n'enkunge abantu mwena abasoga muweeyo busoga buweeyo bukuŋŋaanira ekigulu wale enamu ng'alwe tusobola okuboneka nga tusagamba ku lw'olunaku olwo nenda bwakwetondera Baba ise ife ekisegese kitali bwa nsolo ogabula nti nenda kukunga busoga nti muweeyo tusobola okuboneka nga twalala niba. Ate baba somesa ne bannabyanjigiriza nga bakulembeddwamu Ibanda Jonathan ku lwa basomesa ab'e Kamuli basabye obuteekwasa nsonga yonna nga bano balina okujja e Namungalwe Baba William Wilberforce Katumbula na Jope alioke asanyuke. Tulisaba basabe abazaire mwena tuli bakunga mubenga muida ku matikira ga baba twatuseere na mungalo emikolo yejiri kujokuba amasanyu agali ena abantu bana batesetese banange mwebale bana kigulu mwebalete kateka dineshano ni baba idakobera lati nawo ebitiro bibatesetese no bibitirivu kasanti baba ijabitala mukonvo yere yene yamani yene amasanyu manjige tuli nago for sure erente kateka eno mwebalala mwebale banange ya na mungalwe kino kyo kibitirivu bana mwena abe Kamuli abe Idinda abe Kaliro district na nedi kola busoga ya ifwe tuweyo buwe tudirishanise baba ate ni mwene mu twaliranga kintu kino ine emyaka ejiwere ino utwali tukalifu na baba sio tumulagira alanti nawo tulibasimu tulibasanufu. Business News Gano ge mawulire g'ebyobusuubuzi wanoku 17.9 Pal FM ekkula ly'omuntu wa bulijjo. Mawulire gaffe ag'ebyobusuubuzi nga tulina olunaku olwaleero abasuubuzi b'ebijanjaalo ne kawo bawanjagidde gavumenti okukendeeza ku bbeeyi y'amafuta naddala mu kiseera kino ng'enkuba efudemba nnyo mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Okusinziira ku Ahumuza omusuubuzi mu katale ka Usafi wano mu kibuga Kampala ategeezezza ng'ebbeeyi y'ebirime bino bwe yeeyongedde okulinnya bw'ategeezezza nti ensawo eyatuusibwanga kuno ku 8,000 mu kiseera kino ereetebwa ku 10,000 nga yasuubulwanga 7,000 ate nga mu kiseera kino okugisuubula olina kuleeta 9,000 n'ekitundu bw'ate n'asaba gavumenti okukendeeza ku misolo gy'ebyentambula. Ono mu ngeri y'emu ategeezezza nga bwe basoomoozebwa n'embeera y'ebyenguudo mu bitundu by'ebyalo n'asaba gavumenti okulowooza ennyo ku nsonga eno. Tulina okusoomoozebwa kwa maanyi ng'abasuubuzi olw'ensonga nti ebijanjaalo byaffe kawoowo waffe entambula ekyali puwa tuba nga tetukyasobola kuggyamu kasente ke tuba twataddemu nguudo zikyalimu ebinnya zibeera zituuka kikeerezi issue ya transport ereetebwa ebintu bino okuva eyo gye biba bivudde ensawo gye twaleeteranga siringi 8 ku transport kati ensawo etuukira 1,000 n'osanga nga kosita eyo ya siringi 12 kosita y'amaanyi. Tusaba ku gavumenti okutukolera ku nguudo ezeeyo mu byalo tuuka wano e Kampala kuba ebintu bino ebyobulimi ebikomotuuka mu budde n'akasente tekakoma okweyongeramu kw'oyinza ofunako ebyo ebirime. Obadde owuliriza amawulire g'ebyobusuubuzi Business News wano ku Pal FM. Ate tuva ku byemizannyo. Bino byebyemizannyo omugookya ag'essaawa eno. Mu byemizannyo bye tulina amakya g'olunaku olwaleero, FUFA kyaddaaki emaze nekkiriza kiraabu ya Mbarara City okukozesa ekisaawe kya Kacheka Stadium mu Mbarara District. FUFA yali yagaana kiraabu eno okukozesa ekisaawe kino nga bagamba tekiri ku mutindo gutuukiridde ekitaasanyusa
bukulembeze bwa Mbarara City wabula mu bbaluwa eyewandiikibwa akulira liggi ya Uganda Bernard Bainamani ategezeza nga Mbarara City bwetuukiriza buli kimu ekyetaagisa mu kisaawe kino era nga kino kituukiddwako oluvannyuma lw'okwekenneenya emisoso gyonna kati ttiimu ya Mbarara yakuzannya kirabu ya NEC FC nga eno nayo yakasuumuusibwa okuva mu kibinja ekya wansi ataokuvako mpaka z'okusunsula abalyetaba mu kikopo ky'amawanga ga Bulaaya empiira egizannyiddwa mu kiro ekikezeza olunaku olwaleero bwe giti bwe gibadde Iceland ekubye Bosnia ku goolo emu ku bwerere Portugal ekubye Luxembourg goolo mwenda ku bwerere Slovakia ezannye ne Liechtenstein ng'ene gikubye goolo ssatu ku bwerere Latvia ekubiddwa Wales goolo bbiri ku bwerere ate Armenia ekubiddwa Croatia goolo emu ku bwerere bwe bityo bibadde ebyemizannyo bye tulina amakya g'olunaku olwaleero awo nno katusooke tuveeko mu gookya okuva emitala w'amayanja gano ge gookya okuva ebweru w'eggwanga oluvannyuma lwa musisi eyagoyeza eggwanga lya Morocco kifuuse kizibu nnyo okutaasa abantu abaakoseddwa mu kiseera kino kifuukidde ddala kizibu okutaasa abantu oluvannyuma lwa Musisi ow'amaanyi ennyo eyalabiseeko mu ggwanga lino oluvannyuma lw'emyaka nkaaga ng'eggwanga lino terigoyezebwa Musisi eyenkana bw'ati mu kiseera kino abantu abayera ddala 2008 be bakafiira mu musisi ono mu kiseera kino amawanga awo kuli Spain, United Kingdom oba Bungereza ne Qatar gatandise dda okutalaaga ebitundu eby'enjawulo okulaba nga bazuula abantu abakyali abalamu naye nga mu kiseera kino essira balitadde mu bitundu by'ensozi eza Atlas wamu n'ekibuga Marrakesh okusinziira ku TV y'eggwanga eya Morocco eraga nti abantu abakafa kati baweredde ddala 2008 mu 2022 hata abafunye ebisago bali 2022 mu 2022 abadduukirize basanze obuzibu obw'amaanyi okutaasa abantu kubanga ennyumba ezisinga zibadde za ttaka nkwebaza omulungi abadde nange okuva yona gye natandikidde agookya mu bujjuvu agasaawa eno wano ku 17 akatonyeza mwenda pal FM ekulali muntu wa bulijjo mbadde Nansumba Nathiirah okusomera era nkwagaliza amakya amalungi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu Ago, gigabuddamu mawulire.